bali kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Amanya nze Ssegawa Mulishid. 0 7 0 9 6 8 5 2 Enamba gy'oyita ku gwe n'ayagala okusala omubiri. N'okujjanjabibwa obulwadde obwa ulcers. Kale. Nonno, ebintu ebibeerawo mu bufumbo bingi nnyo. Era tebakulimba nti waliwo omuntu ayinza okubuulira butya bw'oyinza okutambuzaamu obufumbo bwo, butya w'oyinza okukwatamu mukyala wo oba omwami wo. Just nti mwe abakirimu mwababa ne solution ku bizibu bye mubeera mu facinga. Kati nonno, waliwo omukyala ayitibwa Rosemary. Ono ng'abeera saidi zeeyo esemba bule. Wetwogera ku Sembabule ng'abeera Kiwummulo ward. Enono nga kiri mu town council ye Sembabule nga wenkugambye. Ono wamu n'omwami we Katende. Bano be bafunyemu obutakkaanya era bwe batyo omwami n'alumako mukyala we Okutu. Kati nonno omukyala ng'addusiddwa mu ddwaliro olw'omusaayi omungi ogwabadde gumuvaamu, ye Katende nga bwe twogerera olunaku olwaleero ali mu kuliira ku nsiko. Kigambibwa okuba nti Katende abadde amaze ebbanga nga tadda waka kossa n'obutaweereza buyambi. Omukyala kwe kusalawo atetenkanye akalimulimu awo kayinza okukola akolayo mu mpola asobole okubeezaawo abaana be. Nabagamba nti osinkana omusajja anywa omwenge nga tasobola gukontrolinga, manya omwenge gubeera gumusingira famire ye. Era ye ekizibu ky'aba alina kugula chupa anywe oba kaveera anywe ng'ebya famire tomunyumiza. Kati ono oluvannyuma lw'ebbanga lyabadde amaze nga taliiwo, waakomyewo oba we yakomyewo ng'atamidde, agenda okulaba ng'abaana bakyaliwo balamu, omukyala akyaliwo omulamu, n'agamba yi kijja kitya nti bano abantu balamu ng'ate bulijjo mbadde sibaweereza kyakulya. Wano we yatandikidde okulumiriza mukyala we n'amugamba nti sente ozijjawa nga mbadde sikusindikira sente zaakulya. Ate kiraga nti mubadde mulya munywa. Mukyala gwe kitegeeza nti oyinayo abasajja abalala. Bino byonna abibuuza nga yakomyewo ku ssaawa 7 ogw'ekiro. Anti baabatadde kati basula mu mabaala. 7 ogw'ekiro gwe yakomyewo abuuza omukyala. Nnyabo abaana nsanze balamu, naawe oli mulamu. Ebyokulya mubadde mubijja wanga, nze mwami mbadde sisindika sente. Kitegeeza nali basanze muli bubi nga kumpi mubulawo katono mwattu okufa. Bwe batyo omukyala yagezezaako munnyonnyola, namugamba munnange ddayo mu bakyala bo, ddayo mu mabaala ago gy'ova, ffe tuleke twesonyiwe. Bwe batyo nga bw'omanyi nti omutamiivu aba ategeera naye neefuula nti tategeera, najja mpola mpola era n'asooba atandike okukwata ku mukyala we, atandike okusoosootola mukyala we mu bufunze ng'ayagala mukwano. Abadde taleka kyakulya, abadde talabirira waka, kati akomyewo olw'okuba akimanyi nti alina omukyala ewaka era baamumuwa, n'ababeera tebaamumuwa naye ali wuwe, ayagala kufuna buli kimu. Omukyala amugamba nti munnange nze simanyi wa gy'oyise na gy'oyitidde, nkusaba busabi bw'oba ozze kwebaka weebake, naye byange naawe akuna teri. Nga bw'omanyi munnange we nkugambye nti omutamiivu tabaagambwa, ono yagezezzaako okukozesa amaanyi, mukozesa amaanyi engeri gye yabaddemu olutamiivu tamiivu. Omukyala yasobodde okuba nga amwerwanako kwegamba ateekawo amaanyi. Okiwulira? Omusajja agenza olengera ng'agenda anafuwa, omukyala amusinza amaanyi, ayinza obutafuna kyayagala. Kiyakoze ng'ayasamya omumwa gwe ng'aguteeka kutu k'omukyala, bw'atyo ng'agatta amannyo oba ng'amulumako Okutu. Olaba Okutu just wano bubeezi wano abatera
ababa okumula abaana abatama tu n'omulaba ng'akuba omulanga ng'ayitagana musanyalaza omusajja omukulu amannyoge gabeera ga busagwa amannya agamugaleetera n'omuntu ssebo okufuna obusagwa baga busagwa era nga waakuluma ssebo kiyinza eyinkovu obutawonera ddala kati ono baamunumye kutu naye nga weebuuza omusajja ki ekimunumya okutu ki ekirumya mukyala w'okutu ng'omaze ebbanga nga towaawo obuyambi omaze ebbanga nga tolekaawo obuyambi kati nno akulira ebyokwerinda mu kitundu ekyamanyikiddwa nga Bone Mugerwa ono agambye nti bakyali ku muyiggo oguyigga Katende abannyonnyole ki ekyamulumisizzaako omukyala okutu kubanga bino byonna byagenze okubeerawo ssaawa 9 ogw'ekiro kuba nakugambye nti omwami yadde atuuse 7 9 gwakiro bwe yatabukidde ng'awulira alina kyayagala awulira alina ekimutumaga mu mukyalo ono ebbanga lisibadde walina okubanga abaddeyo n'abasajja abamuwasa eri kati gwe yenna omusajja ali eyo nga bweyisa bwoto kankubuulire kino eno omukazi buli w'olibanga tomuwa buyambi manya alikola oba alikozesa enkola zonna okusobola okubeezaawo abaana be 1 abakyala b'olaba batunda amenvu ku nguudo baba baagala okubeezaawo baana baabwe obulya bulungi nnyo babeera baagala okubeezaawo baana baabwe then naabo b'olaba nti atunda ntungo miyembe baagala kubeezaawo baana baabwe sente buli muntu aba ayina musajja gw'ayagala abantu bakola batoba basobole okubanga babeezaawo abaana baabwe saagala gw'obeereeyo olowooze ndiwawo omukyala banaye kasaagula enkoko ewaka ewa omusajja banaye kasa lwaki gwe omulindo ogigula kwata sente ogigule kwata sente ogigule lwaki gwe olindo ogigula ate n'amala ogigula n'otandika okulingiriza manya nti gwe omusajja bw'oleka sente ewaka oba 2 oba 2 zonna z'obolese omukyala aba n'obwongo obugamba nti kati kansevingeko 10 n'ebibeera 5 in case nga tewali kyakulya nditandikirawo n'entetenkanya kati gwe ssebo Katende obudde ewaka wali osuubira nti omukyala agenda sigala atunula agenda sigala aleze engalo waliwo ebipakasi n'agenda n'afuna olubimbi n'alima ne wafuna 15 oba 1000 n'asobola okubeezaawo abaana kati gw'ogenze osuubira ekintu eki kimu kudda basanga nga balaajana nga bali bubi kati nno gwe wenna naddala nammwe abasajja n'ogamba twakyankalanyemu n'omukyala sijja kuleka sente waka tolumya mukyala olumya abaana bo naye nga omanyi nti munnange ekitonde ekikyala bo balumirirwa nnyo ate era bali so emotion atunula bw'ati abaana be n'agamba owaayi kanve ku musajja atategeera ndabirira abaana bange.